Bagala nyo neje msiziro kubera nga mugoberera. Nambezi ya wansi kuja nje babarade ba ausos pressure sukari. Amanya agali bebuka namwe. Abasajja kusaidia isengete vita ambula. Unjida gali abo. Na wabwere uguwa nga lija kubera nga likutuka ko. Kati mchara ya gena maso no kubera nga Eyazaala. Abana batano. Era banene abazaale mu 2018 munnango no babadde bamubise ne wakuma n'olumbo oluvannyuma n'azuukira kankiyite bwentyo kuba ye baadde bamaze okumubika kati Nakato Namugerwa Rionanta ono nno nga muwala w'omugenzi Lawrence Mugerwa era nga Ssaalongo bano mu maka g'omugenzi Mugerwa babadde bakomye mu olumbe ndamuze byanjalo zivuddeyo bateekateeka bagenda kufumbira bakungubazi alira babagamba nti ono munnange azingulu omukyalo ono yagenda maso n'okubeera nga atwalibwa mu ddwaliro saidize ye kalisizo erya Holy Family Hospital era nonno ne bamugobagobya ne babagaba mwongereyo kana amtote mudwali le kulu e Masaka kati mukumutu ale Masaka nayo basobola kubanga abagamba bannange omuntu ono asaana mudwali le zisingako era kwe kumwolekeza e Mulago munnange mukumutu ala e Mulago eno bagenzo lengeranga tachaya nukula tacha responding kukubategeza nti ono munnange gwawedde mudda kati echanika mugombolola ye kabira mu district ye Kyotola amawulire gatuuse ku batuuze ne babagamba munnange Nakato asize ogw'enkomerero ye mama wa Nakato yatandise kuba emiranga agamba abaana baneno bataano ngenda bakola ntya mwana Eyazaala abaana bataano mulundi gumu simanyi butebe ngenda kutandika babadde bakyalawo ne bakubira essimu ne bagamba mwebenabenabena mubiveeko mumanye ekintu kimu nti ono azze engulu essanyu lyabadde ly'amaanyi era munnange basobodde okubanga balindirira gwebadde bayita omugenzi buli omu amukubeko ekyombolo baale. So, vya magero tebigwayo, mundu kwa wadeba nete dine kesi wa muteke mba mutwala okumuziika, okubanti azuki de, oba ya wadeta nafa, tula banti no, chiwira cha magero. Kati, waliwo, abachala wabili, basi indikidwa kwa alimanda, mukomere luzira, okutuuka nga Oktoba, abili mukaga. Kubano, kuliko Pavin, nabakembo miaka 2 mugumu erango no abadde mutuzaawo mbawo zone emutundwe kuliko ne prosi nantege na miaka 2 mugumu onanga mutuze saidi zaawo ewakaliga Kivumbi zone kadi bosi wawe munanga abavunana gwa kumuba sede soba mu bukadde 10 bosi wawe ye Shakira Narule agamba bana babiri bamu baba kulita na sentezi ate ekibadde kisinga okwewunyisa ye nabakembo yabadde ateekateeka kudduka kugenda ku kyeyo agamba nti nabakembo yamuwa obwesigwa namwesiga nnyo n'amanya nti nono agenda agenda masono okubeera nga managinga businesses nene za mobile money wabula agamba bwakyo olunaku lumuna agamba nti mulwadde teyewulira bulungi mu kugenda yakulita n'obukadde butaano mwe mtuwa watano mmosamu mwe mkuminya. Nesimu nga kuliko emitwalo nkaga. Nazo nazi jayu. Ate ye prosi nantege. Na ye nakulita nobu kade busatu. Mwe mitwalo chenda. So mumbera weti ono. Narule bosi wawe. Kutandiko ba trackinga. Era omulundi ogwasooka Pavin nabakembo. Uya ya agenda okusitula okulinya ogenda kucheyo. Munnange nyonyi ya muleka. Nasobola okubanga ateka teka olunaku olala.
atona kulalo ya badate setese munange kuba mukwatidde bamukwatidde ku kisaawe entebe ne bamukomyawo ne bamutwalawo ku mukoti eyerubaga mengo no omulamuzi Adams byalugaba yamusindise oba yabasindise eruzira musawo gwabwe aguli ku file number CRB lusambu anamu tano kasaze nkumi bila yuni mwesatu ne CRB alunana chinana musambu kasaze nkumi bili abili mwesatu bie vyo zisiga mwesi.